weewaawo anaatandika okutaba batayina ndabatalwawo so nno nange kyenvanjirula buli kadde empya z'ababaza ezitoosangako bakyaze. Nze Dokita Battindira Baamaga Kaddu Baligeyankoona era ekigoonya ku luno nzaakiri mu mitambo. Tuli mu ndi mugezi akutuusiddwako omukyala Nansubuga Betty yeddira Mamba, nawe kyayinza okubeera omu ku abo abatutuusaako ndi mugezi akanyumiro kaffaako. Enamba gy'oyitako yali 0773276127. Bassebo ne bannyabo, omukazi omulima akuliisa n'engabo ku mmere. Omukazi omulima akuliisa n'engabo ku mmere. Teboogera ku ngabo ey'okulwana ey'okutabaala, boogera ku ngabo ya buli muntu gy'alina ey'obutonde. Engabo ya buli muntu ey'obutonde yeeno ekibatu. Era bwe mbagamba nti mbakubidde ku ngabo y'Abaganda mba ntegeeza nti mbakubidde ejjambo. Lwaki eyitibwa engabo y'obutonde oba engabo? Kubanga oli ne bw'aba ng'agenda okubwatula oluyoosawo ogira n'okwata wano bw'otyo ne lubba kati eno yeebanga engabo gy'ogabyeyo ekutaase. Bassebo ne bannyabo, omukazi omulima amakulu g'olugero olwo akuliisa n'essanyu eritagambika. Ayinza okuleetera emmere, kuliko ebyokunywa, kuliko lumonde, kuliko ensugga, kuliko katunkuma, kuliko nakati, emmere nga kwegamba essowaani n'ogamba abaayi. Oli kyava agamba ti mwami nkwongere nga balaba ogusanyu ogumaze n'agamba tonyongera y'engabo eno gy'otaddeyo, tonyongera nzikuse. Bannanga abantu abakozi, abantu abagezi batuwa essanyu mu bulamu kubanga bye tubayigirako biba bingi. Ne tulya ne tumatira ne tubeera bakkufu obulamu bwaffe bwonna. Buli muntu ayagala omugezi. Nze Battindira Baamaga Kaddu Baligeyankoona atalizuulwa mu balala. Ayinza ovujjira akanyumiro ako. Tuli ku kyoto ky'okumanya, ekyoto ky'enju eky'okumanya, oboolyawo ekigabo okumanya ensi yonna n'eryoka emanya. Oyita ku nnamba yaffe eya 0772761127 obubaka bw'ossaako bwonna bujja kuntuukako. Bannange mukkirize mugaane woova toyombye wootera okudda. Nabagamba dda nti bulijjo amu omugenyi oli bwe yalwawo bwe baamutwala ku linnya Kitaliti alyoka asogola omwenge. Ebyo byonna kambyewale binangwa enkoto bwe batyo nno wamma oba oliawo mwambala bujumbi ye bw'akanyuza ekkooba likutte ebbali.